Zabbuli Ey'omwenda ya mukulu w'abayimbi ey'ekimusula Beni, Zabbuli ya Dawudi. Katonda mwenkanya. Naakwebazanga Mukama n'omutima gwange gwonna, n'atenderezanga ebikolwa bye byonna eby'ekitalo. N'asanyukanga, n'ajagulizanga mu ggwe, n'ayimbanga okutendereza erinnya lyo, gwali waggulu ennyo. Bw'olabika abalabe bange ne badda emabega, bagwa ne bazikirira mu maaso go, kubanga gwe wayingira mu nsonga yange ne mu bigambo byange. Watuula ku ntebe ng'osala omusango mu bwenkanya. Waboggolera amawanga, wazikiriza ababi, wasangula erinnya lyabwe emirembe n'emirembe. Abalabe baffe baggweerawo ddala, ebibuga byabwe wabimenya n'obisaanyaawo, era ne beerabirirwa ddala. Naye Mukama ye kabaka emirembe egitaggwaawo, yateekawo entebe ye kw'asalira emisango. Afuga ensi yonna mu butuukirivu, asalira omusango amawanga gonna mu mazima. Mukama kye kiddukiro ky'abo abayigganyizibwa, ekiddukiro mu biro eby'ennaku. N'abo abakumanyi banaakwesiganga, kubanga ggwe Mukama toleka bakunoonya. Muyimbe okutendereza Mukama atuula mu Sayuuni, mubuulire ebikolwa bye mu bantu. Kubanga oyo avunaana omusaayi abajjukira, teyeerabira kukaaba kw'abaavu. Onsaasire, Ayi Mukama, laba bankyaye bwe bambonyaabonya, mponya okuva mu kufa. Ndyoke mbuulirenga abantu ettendero lyonna mu miryango egy'omuwala wa Sayuuni, n'asanyukiranga obulokozi bwo. Amawanga gagudde mu bunnya bwe gaasima, bakwatiddwa mu mutego gwe baatega. Mukama yeeragidde mu ngeri gy'asalamu emisango. Ababi bakwatiddwa mu ebyo bo bennyini bye bakola. Seela. Ababi baakugenda emagombe, wamu n'amawanga gonna ageerabira Katonda. Kubanga abaavu tebeerabirwenga ennaku zonna, n'essuubi ery'abawombeefu teribabulenga emirembe gyonna. Yimuka, Ayi Mukama, abantu bo balemenga okukunyooma. Amawanga gasalirwe omusango mu maaso go. Obatiise, Ayi Mukama, amawanga geetegeere nga bantu buntu. Seela.